oboli ate tukwala bikanga agenda kuyingira omulimu kubanga ye aina space tukutakirizibwa aina space anti yebo bogamba yakusanisa okulabika nti tubegaseeko abalabi baffe aba Assault TV mwebale nnyo okutulaba mwebale kutubeererako abali mu studio mbalamusizzaako nnyo nyini ddala Muhammad Wamala nkulamusizza n'omwana w'omwami Stephen Lumu nga bwe mukedde okuweereza ensonga wedda nzigoberera wano mpolampola ze muliko COVID-19 mu nsi yonna nzite ensonga zo nkulu nnyo ddala naye katono nnyo atugenda mu kiseera kino kubanga twegatta ku mukulu Abubeka Kawalya speaker wa KCCA omulonde oba eyakalondebwa mu kifo kino wabaddewo bingi ebiyitingana era mwalabako koje buvuddeko ebintu ku social media nga bigenda maaso n'okuyitingana nti oba oliawo mukyala Lieutenant Colonel Nakalema ne ttiimu ye bamukutte n'emmere eya gavumenti n'ebiringa ebyo ekituleese eno gyali ssaawa zino kwe kutangaza ensi byali bitya ekituufu kyeki musibe si musibe obviously si musibe kubanga tumusanze wakaawe naye babadde bagamba nti bamusiba n'ebiringa ebyo. Speaker tusanise okulaba ogenda kubanga obuuza kuba tulaba oluvannyuma awo wennyini we tugenda okutandikira. Neyanziza nnyo Bwana Mutebi n'abalabi ba Assault TV olwokuba nti olwaleero nfunye omukisa nsooka okubalamusaako mwasuze mutya nno mugyebaleko naddala mu kaseera kano akazibu ennyo aka COVID-19 ng'abantu baffe abasinga tebakyalina kye bakola. Ntwala omukisa guno okulaga essanyu lyennyina okuba nti musaze olwaleero munkyalireko mujje mumanye ebituufu amannya Haji Kawalya Abubeka speaker w'ekibuga Kampala ate era mu kaseera kano tukimanyi tewakyaliwo nnyo kitambula mu maaso naddala mirimu gya kibuga nnyo naye era nga ensonga bw'obadde ozoogerako ntwala omukisa guno okutegeeza abantu bange bonna abali eyo nti nze wendi sibangako mu buwambe yadde n'olunaku n'olumu nti oba nkwatiddwa oba nsibiddwa naye njagala abantu baffe tubeere nga bamazima nabagamba ati abakulembeze abatuufu tugenda balabira ku bikolwa byabwe nga tukimanyi bulungi nnyo nti mu nnaku zino nga n'abamu tukola nteekateeka z'okuba nti tugenda mu mwezi omutukuvu ogw'ekisiibo abakulembeze ab'ensa tubalabira mu periods bwe ziti nirwakuba tubadde tukyalina ekizibu ekyetteeka gavumenti lyajja n'eteekawo nti bwe bakukwata n'emmere bakuteekako musango gwa attempted murder naye nga tekijja kutujja ku mulamu waffe abakulembeze abali focused okuba nti bwe tuba tusobola okubaako bye tukolera abantu baffe tujja kubikola. Njagala okutegeeza abalabi ba Assault TV nti nze Kawalya bwe nnondebwa okubeera omukulembeze kinkakatako okuba nti nsobola okubaako bye nnoonyeza abantu bange naddala mu period eno gye tumanyi nti akamere kafuusa akamere. Waliwo bannaffe abaavuddeyo ne bagamba nti Kawalya bamukutte n'emmere enzibe naye nga tukimanyi bulungi nnyo nti emmere ya gavumenti egabibwa ebeera mu busawo obuli branded donated by government of Uganda under the office of the Prime Minister. Naye emmere gye babadde bayimba yemmere neefunira ne bannange nga tugitetenkanya mu kuba nti tufuna akasente oba n'okubira mikwano gyaffe egimu ne gituwaayo gye kisobodde n'olaba abaffe ate betwandirooza nti bebalumirirwa abantu era ababadde ku mikutu gya social media mwabalabye abaka abatulaga nti baffe naddala abantu abava mu people's government. Njagala okukitegeeza olunaku lwaleero nti bannaffe aba people's government mwetereze essaawa zino ng'abantu baffe baffe bali mu mbeera embi kuba essaawa zino tulina ekizibu kya COVID-19 naye n'enjala kati bufuse bulwadde abantu baffe bagenda kutufaako. Nze n'enkerenkya nenfuna emmere yange neŋŋamba nti kati kansoke ngisootinge ntandika okusala amagezi butya bwenjiwa oba mpita RCC wa Rubaga njimukwase ngisootinga mpita RCC njimukwase mwene muteekawo olukujjukujju nti kati Kawalya essaawa zino tulina kulaga nti emmere bamukutte nanzibe. Tekijja kuba nze sisobola kubba mmere era nze nvuddeyo lwatu ebiseera ebisinga ndaga abakikwatako abagaba emmere mu bitundu bya Kampala nti bannange speedi kwe mugabira emmere ntono abantu baffe abasinga abamu amala n'ennaku 2 nga talina kyalidde 3 ebiseera ebisinga nze olunaku nfuna essimu ekitone nnyo 10 n'omusobyo ng'abantu batulaga nti tebalina kyabakulya. So ntangaaza mu nsonga eno nti nze sibangako mukwate sibbangako mmere ate siri kikola wabula
ekintu kyonna ekinyiza abantu baffe naddala abantu baffe betukulembera sisobola kutuula butuuzi era ekyemmere ky'okuginoonya nkyaginoonya naye era ekyannumye nti bannaffe bennyini aba gavumenti bwe tugenda ku mikutu tujja kubalaba ababulooga abo batulowooza nti be basinga okubeera opposition mu Uganda be basinza okubeerawo balumba people power balinga abalumba ekiki buli people power kyekola kugaba kiraba nga kikyamu naye twabategedde eno ye period njagala buli blog buli muntu yenna na Facebook agenda atunulire ba blog ababadde balwanira mu nsonga eno alabe n'ebifaanani ebiriko gye bava sources zaabwe so nze njagala bategeeza nti ng'abakulembeze tubeere ba mazima ebyobufuzi ebyokulimba abantu byawedde. Speaker Kawalya katono nnyo tugenda koko katono mu kuwummulamuko ensonga yebadde ekyali ngazi twagala tubuulire ekyaliwo kubanga twalaba ebifaananyi ng'amagye gakuzinzeeko n'ebiringa ebyo yemmere gye wali okuŋŋaanyiza ekyaliyo oba teriiyo ebyo bye tugenda okulabika nti tutandikirako bwe tunaba tuzze ate mu kitundu ekiddako nga tuvudde mu kuwummulako katugendeko mu kuwummulako atugenda kuba nga tudda ne sipiika wa KCCA Abubakar Kawalya tukyali naye. Yongera okutulambikira enteekateeka y'emmere n'engeri ate gye byatambulamu n'okutuuka olwaliro kuba nti tubaali tumanyi nti baamukwata n'alabika nti ate ali abutaala. Speaker wa KCCA agenda maaso n'okutangaaza n'okwogera ku nsonga ezaagwawo mu biseera mu weekend babadde babiraba mu biraba twagadde tumufune era nga ffe tusoose mufuna mu mbeera eno atunnyonnyola era atubuulire ddala ekituufu kyekimu ekyaliwo kituufu kyekiriwa ddala mukwate si mukwate kuba tubadde tumunoonya ennaku ezo zonna naye nga tumufuna ku simu ekitegeeza nti abadde aliwaka. Omukulu Kawalya tukyagenda maaso n'okunnyonnyola eggwanga ku mbeera eyaliwo ku lunaku olwo. Mbeera yaliwo ku lunaku olwo lwali lunaku lwa mukaaga twali tuli ebulenga awo mu maka g'omu ku ba honorable baffe naye nga ennyumba tanaba kugiyingira nga tugezaako okulaba nti tusootinga emmere eyo tweteeketeeke butya bwe tugenda okugiwaayo eri abo abalina okugigaba oba ffe bwe tuba tufunye omukisa twali tuplaninze okuba nti tusobola okusaba ebbaluwa etukkiriza okuba nti tugigaba ne buluba lunaku lumu naye tuba tuli awo nga tulaba poliisi ejja ekitegeeza nti mulimu mu bannaffe abagezaako okulaba nti balwanyisa ekikolwa ekyo. Poliisi bwe yajja netubuuza nti emmere eno mwagiggyewa tubagamba twagifunye nga ffe ne batubuuza ebyali bijoogerako ne tubalaga empapula zaffe kuba buli mmere gy'oba nayo oba osobola okuba n'empapula zaayo. Era olunaku olwo nnyini poliisi yakiraba nga emmere twali tugirina mu butuufu ne tutegeeza naye kyemukola kikyamu tewali muntu yenna akkirizibwa kuba na mmere mu bbanga lino era ne tugamba nti emmere eno musooke mugireke wano tujja mugende munoonye ebbaluwa ebakkiriza ogaba emmere eyo. Era mu process tubadde tugezaako okifuna ebbaluwa era olunaku lw'eggulo twagenza okumaliriza nga batugambye nti si buvunaanyizibwa bwaffe tusobola okunoonya emmere naye wate bwe tutuuka mu kugigaba mu period eno ey'obulwadde buno obuliwo bwa COVID-19 tetukkirizibwa tewali mukulembeze yenna akkirizibwa gaba mmere era emmere eyo poliisi yagitutte. Ekyennaku simanyi poliisi wagi yatutte emmere olw'ensonga nti nze kyannumye nnyo nti emmere twali tuginoonyereza abantu baffe naddala abagenda mu kisiibo nti saawa zino bw'otunulira tulina ennaku nga 2 okuba nti tuyingira omwezi ogw'ekisiibo ffe abayisiraamu naye essaawa zino simanyi na kye tugenda kukolera abantu baffe emmere tugifunye nga y'abantu baffe jakusobola kukozesa mu bbanga lino kati saawa zino tumanyi na gye yalaze era muganda muti binyala okutegeeza nti emmere yo okuginoonya twali tuginoonyeza naye essaawa zino ne bwombuuza gyeri sisobola kubuulirayo nti baagitutte eno naye nga baatugambye bo abavunaanyizibwa mugaba emmere bajja kuba bagigaba naye tesiri sure nti oba bagenda kugiwa abantu bange abeerubaga kuba sirabawo kabonero nakamu naye kyengezaako okugjawo bwe bulimba nti politics ono w'obulimba tumukyuse tufuuke bamazima tutandike kwogera bituufu nti essaawa zino nti Kawalya level kwatuuse tali ku level ebba mmere ali ku level enoonyeza abantu kyakulya. Era ebyo bitubadde tugamba abantu nti wabaawo akaseera akakazigizigi tugenda kukeera enkya nga nange nyini wemba nyine wakasukaali kilo 2 nina okugyako sukaali kilo 15 nzigabe abantu baffe basobole okubeerawo. So kino mu period eno nga era abantu bannabyabufuzi abensa badde babaga nti tutuse mu kiseera nga olina okubuuza ne ku neighbor nti walidde nga tunaba na kuli ewuwo buuza neighbor walidde bw'aba teyalidde okwate eswani y'emmere oba 2 ogimuwe n'abaana kuba abantu bagenda kufiira mu mayumba. So ensonga zaawedde era oyo n'abadde alowooza nti waliwo obuzibu obuliwo
tewali buzibu nabumu buliwo olw'ensonga nti nze kinkakatako ng'omukulembeze era kuba nze wembeera sipiika w'ekibuga mba mukulembeze wankizo avunaanyizibwa okulaba nti ebintu bitambula mu kibuga naddala eri abo abantu betukulembera okusobola okuba nti babeera mu mbeera esinga okwesiimisa. Naye ekyannumye ennyo nti abakulembeze abaffe betubadde tujja tuwa ekitiibwa be babadde bakuma omuliro mu nsonga eno ey'okulaba nti Kawalya akwatibwa, Kawalya asibwa, nti bamukutte n'emmere enzibe, emmere yabadde mu bukuti obwa bulijjo obutali buli bwe tumanyi wa gavumenti. Kati ate n'ekirala njagala okutereeza kino nti nze Kawalya ne woba ogenze okunoonyereza sirina kakiiko ka task force konna kendiko kagaba mmere, kawabe mu Kampala, kawabe Rubaga, kawabe mu ggwanga Uganda, tosobola keera nkya kunsibako kintu kinene bwe kityo nti nze bankute n'emmere enzibe, nze atali ku kakiiko nakamu kagamba nti kikagaba emmere. So abantu baffe njagala tubeere bakakamu, naye ate ng'abakulembeze era tetugenda kujjako musango kuba baba baka palamenti tubalaba kati bwe batuuse ku miliyoni 10 miliyoni 2 zo baatabuse nnyo, ezaabwe zo bazaagala, naye abamu bawulira nti Kawalya ayina emmere gye yafunye gy'agenda okugaba ate ne bamuwendulira poliisi. Naye mbadde nsaba tubeere bansa ddala, era nze nasanyukidde nnyo Muganda Gerald Karuhanga ekyo kye yakoze okuba nti bagenze mu kkooti okulwanyisa okuba nti ababaka tebaweebwa miliyoni 2. Miliyoni 2 ago gaaki ddala mu piriyodi eno nga tukimanye bulungi nnyo abaga nti abantu bonna abafuna omusaala tebagenda kulowoozebwako ku nsonga ya mmere. Naye omubaka wa paalamenti yali badde alumirirwa abantu bo, nze nagambye abantu nti ffe wano mu Kampala n'okwata bukwasi buwumbi 2 n'ogamba nti tubawadde emmere tuba tujja kugifuna, naye olina akeera enkya naga nti biliyoni 10 zonna zigende ku baka ba paalamenti. So ensonga ezo ze tuba tusooka okutereeza okusinga okwesiba mu nsonga Kawalya yabbye emmere yakoze kino ate emmere nga ddala seyabadde nanzibe. So mbeegayiridde ensonga ezo tuzitereeze, n'abo abadde bakyalina obusajja ku mitima kuba nze Mutebinyala kubuulira nze okuva lwe twawangula akalulu bwa sipiika mukyalimu abantu abazimba emitima abatakkirizanga nti baawangulwa. Mbasaba bakkirize Kampala atutunuulidde, Kampala agala service deliveries tutunuulire kukolera bannakibuga okusinga okuddaawo okutandika okwerumbagana mu nsonga ezitatuyamba ng'ate abantu baffe balina bingi ebibanyiga. Bw'otandika okuddaawo n'oyogera ebigambo n'okola kino, nze nabalaba ogenda n'obalaba nga balumba Bobby ne bamwogerera ebigambo bingi ne balumba buli omu ne boogera, naye bo balowooza nti be bananyini opposition olw'ensonga nti babadde bakola butiimu bakuume obufo bwabwe nga bo bagaba Museveni ne bwabeerawo emyaka kafukunya bo kasita baba nga balina ebifo byabwe. Ekyo ffe twakigaana era tubeegayiridde muveeyo mubeere nga bamazima. Abantu baba bazze ku mageeti gammwe ne babaga atwagala mmere mubeeko kye mukola okusinga ate abantu okujja nga baagala mmere ate ne muyita poliisi ebagobewo. Ekyo njagala okitereeza. Tukooye ebyobufuzi abantu ne bajja ku geeti okugamba nti tetuyina mmere ate n'okubira poliisi ejje bajjewo. So ensonga ezo tuzitereeze bulungi. Naye nze level kwendi yakuwa bantu era manyikiddwa mbadde mbikola bulijjo, sisobola kubba mmere mu kaseera kano kuba nze sooka ndi muzadde numirirwa abantu bange. So oyo n'abadde atandise okutamusa propaganda obulimba tumutereeze. n'ebyo ebimu mu nkola eriwo yabona kyemalira. Abantu abamu abalowooza nti babeera abamanyi mu byobufuzi batera okukozesa olulimi olw'obulimba okusobola okugyawo bannabyabufuzi, era bangi nnyo bazze babajjawo. Naye ze mbakakasa wendi siina gyendaga kuba ebigambo biba byakogerwa balinawo nali badde naggwawo dda. Abo bonna abadde bakola enteekateeka ez'okummalawo nze wendi mpulira abamu beeyita bukonge bwa kukubo, naye ate nze ndabika ate ndi muzibu nnyo n'akakonge kintu kitono nnyo kuba ekisinga obukulu kuba bamazima. Nze ekimpalanya mu byobufuzi byaffe wano ddala mu Kampala mbaddeyo nga ndi musaale ku nsonga eziri mu muntu wa bulijjo, naddala bwe kiba kyetaagisa nakwata mu nsawo nze okwerekereza neerekereza. Seera bingi nnyo mbeera nze muntu abeera tugeze emitwalo 10 nenkwata 7 nengugaba. Kitegeeza nti ku mutima mba nkirina kuba byemu bye ebyannonza. Nze okulondebwa ku bifo byombi nenondebwa ku bwa Lord Kansala ne mala nenja nenfuuka sipiika. Wabaawo ensonga lwaki mba nnondeddwa olwa neeyisa n'engeri gye nkwatamu ebintu byange. So Muganda Mutebi ensonga zino era onkoze bulungi okuba nti ozze olwaleero tuzinnyonnyole nti abantu bajjewo olugambo wolokosa oyo atalina makulu. Olokosa yatalina makulu okulowooza nti oyina kubaako byeyogera ku Kawalya abantu omukyawo. Ekyo kikyamu ate ekyomukisa omulungi nti abantu bange abeerubaga gye nva mu north bo bamanyi kapasite yange bamanyi kyensobola okukola nekisobola kukola. So ekyo nkitereezezza nkakasa era mumanye nti obuzibu bwe twolekedde bunene. Abeerubaga emmere twali tugifunye bannaffe bennyini be tuli nabo
beba nga n'omubaka wa parliament w'ekitundu mwali bakoze omulimu munene nnyo okuba nti emmere eyo bagitulemesa era wenjogera poliisi yagitutte nja kubasaba nabo mugibasabeko ng'abantu badde bakubira Kawalya bakubireko n'omubaka wa parliament w'ekitundu Mwenva bamusabe ku mmere kuba kati irevo kwe tuzze enkiiko zibadde zituula badde information ngifuna mu bbanga lino lyanaku nga 2-3 nga baagala kumalawo Kawalya naye nabo bagule ku mmere bagiwe ku bantu tulabe ku babaka wa parliament mu bitundu ebyenjawulo nga bagula emmere ne bagiwa ne bagiyisa mbara sisi ne bagigaba no so kati nange ninzi okulaba abaffe okulaba owaffe owerubaga north ng'agaba emmere okusinga okuddawo mu kukonjere Kawalya abbeeka buli kaseera namwe mubeeko bye mukola abantu basobola okubalaba nti mukola okusinga okuddawo okwagala okumalawo bannammwe nga mumamalirawo ku malusu ng'ate abantu babeesiga ate nga n'abamutu bamanyi bwe mwajja temulina bwe muli munansonyiwa okuba nti njogezza busungu naye kibi nnyo okudda ku linnya lya omwana wa munono yagala olimalewo mu lunaku lumu oba bbiri so ensonga ezo ndowooza nzinnyonnyodde bulungi naye mbasaba tubeere tugezeeko okwegendereza obulwadde buno twekuume awo kiba kyetagisiza nga ddala mu kibuga embeera osobola okugibuzaabuza teweetaaga gendayo kuba embeera bannaffe betulaba mu mawanga amanene bafudde obulwadde buno abantu abamu bagenda ne babuteekamu ebyobufuzi nti tebuliiyo naye omala kulabira mu nsi ndala n'otukakasa nti gye buli wano mu Uganda Katonda abadde akyatubiseeko akasubi saagala kulowooza nti gavumenti erina ekyamaanyi ennyo kyekoze naye njala okwebaza nti Katonda Uganda agyagala ekyo kyo Katonda tetujja kuwamwebaza nti ffe baani abatalina machines zisobola kulwanyisa bulwadde buno abatalina mbeera yonna naye nasalawo ajja atukumire mu mbeera nga bwadde akyatubiseeko akasubi tetunaana kufunayo keesi n'omu y'omuntu yafudde so mbasaba twekuume abavubuka nkimanyi twagala nnyo okuba mu groups ne kano ke kaseera ndowooza tusooke twerekereze okutuusa Mukama Katonda wanaaba akendezeza ekizibu kino naye nga mu nsi ez'amaanyi ate nga balina buli kimu bantu baffe tubalaba bangi bafudde kati bw'otunulira mu America essaawa zino olweti ko bafiira bugende Spain bugende Italy bugende France bugende Bungereza nalabye ne Holland kati bafa nga biyenje so twegendereze nnyo obulwadde bwo gye buli buzibu nnyo Katonda yamanyi lwaki yabuleeta obuli awo tubadde twonoonye nnyo ng'abantu naye ndowooza Katonda yabulese nga kibonerezo tusobole okuba nga tuddamu okuba nti twetereeza nga bulijjira wano wensabira buli omu mu ddiini ye asabe tusabe tusobole okubanga obulwadde buno Katonda abutwala kuba bulwadde ki obutalina ddagala ne bakugamba nti ddagala kiri osobola okukozesa nga teririiwo nga n'ebirala era bigenderako nga butuwulidde ebizibu kati bye tulina mu Uganda kizibu ky'emmere kikulu abasobola okuba nga bayambako tweyongera okuyamba abantu baffe basobole okuba nga bafuna kye bagenda okulya ate okusinga okubeera nga tuli ku pressure ya COVID-19 ate nga waliyo n'ekizibu ky'obulwadde obw'enjala kuba nabwo kati enjala bugenda kufuuka bulwadde twagiwulirako ndowooza mu 63 waliwo enjala eyatulumba wano mu Uganda nga ne bwokyalo obukyazi niweetuuze waka nyinimu naakusanga abuuza nti oyo anamuwadde entebe bafuba okulaba nti bweba gwogimuwadde bweba najjula emmere tebagenda kugikuwa gwe yamuwadde entebe so ndowooza bwe tulaga ngana Mutebi naye nsaba Katonda atubeere ate naffe abantu bennyini twebereremu tusobole okuba nga twekuuma kuba obulamu ekisooka obulamu bwe bugagga ekintu kino bwe tukivaamu abaana abakyali abalamu obuli awo buli kimu kijja kutambula bulungi mwebale nnyo mwebalire ddala obadde nekyobadde oyogera wano naye ndowooza tulijja nakyo mu maaso eyo olina obujulizi bwobadde ompa wano naye mugenda wa mukama wange naye obujulizi olibuwa naye akatalekeka kino njala okwebaza omusumba Aloysius Bugingo era nali nkoze enteekateeka okukyalako ku Canaan naye mbeeko obujulizi bwempa kuba Katonda ono atukoledde ebintu bingi nnyo tulina okuzaamu abantu baffe essuubi kino njagala okubuulira abalabi ba Salt TV nti gyenvudde wange si mutono gyenvudde wange mungi ajjuddemu ebintu bingi nnyo era nkakasa nti bwe tunaatuvudde mu mbeera eno nja kujja nange mbeeko testimony gyempa ewa mukadde waffe ate era mwebaza okuba nti yatuteerawo Salt Media mwe tusobola okuyisiza ebitunyiga n'ebitatunyiga n'ebyamasanyu n'ebyo ebisomesa abantu tusobole okuba nga tusomesa ensi yaffe naye ebyokwogerako byo bingi abantu baffe ebibanyiga bingi nnyo naye tujja kuyitanga ku mpeewo kuno ate era nga twebaliza wamu omuganda wange era omusumba Pastor Aloysius Bugingo awamu ne maama amutukuumira era
nasanyuka nnyo nga ndaba omusumba alina kyakola kyokuba nti yatwalayo $1,000,000 okulaba nti embeera eno etambula nga bweyina okutambula ekyokusobola okuba nga abantu baffe era bye bimbadde ngamba abantu nti oba mukulembeze tunaabalabiranga ku bikolwa byabwe so si ku ebyo bye boogera era nkimanyi bulungi nnyo nze omusumba Lucius Bugingo mulinamu essuubi ddene nnyo kyova olaba bwe nafunye ebizibu bino ndowooza tewali muntu yasoose kunkontakitinga wabula aba Salt Media ekitegeeza nti singa Bugingo yatukolera mpewo eno oba oli awo abamu twanyigiriziddwa naye tukitwala nti eno ye media eyaffe ey'abanageto abanyigirizibwa abaze banyigirizibwa ebbanga eddene ate era nga naffe tubakakasa nti tujja kubabeererawo mu buli mbeera yonna ekinyiga Salt Media nange kawalya kiba kinyiga neyanza nnyo neyanzenge Ssaabasajja Kabaka awangaale Omukama atukuume ffenna. Tuyanza nnyo tuyanzege omukulu Abubakar Kawalya speaker wa KCCA atangaziza bulungi ngenda kubanga sirina kyengattako ebyo bye tubadde twetaaga ensi emanye gwe mulimu ogwatutumwa okola mu nsi okulabika nti ewali ekintu kyonna ate tuvaayo nga Salt Media omunyo ku makya naddala okusinga ebirala byonna ne tubanga tubitangaza ng'abantu bakazuukuka. Tuyanza nnyo tuyanzege bananga abali mu studio omuzindaalo ngubaddiza mugende maaso n'okuweereza tukyaleeta bingi olunaku lwonna tubawa updates ne live mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo naddala ku kiriwo kati ekya COVID-19.